Munansu wa Burundi era mbaka wa parliament yomkao kwa East Africa ya East African Legislative Assembly Joseph Ntakarutimana alonde duanga speaker wa parliament yomkao omuggya ngazi mbikile bia Martin Ngoga munansu wa Rwanda yamazeke chisanja cheche miaka itano. Nsibili ya South Sudan ne Burundi zeziba desifukanya kuchifecho ngiri jechiri nti chifocho wa speaker chifugiba mumpalo era nsizi ndamkago Ediensisi na mkakuzo na kuli Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, South Sudan, ne DR Congo. Uganda, Rwanda, Kenya, ne Tanzania bebaso kwa kuanguru wa speaker. South Sudan, ne Burundi, zeziba desita nafuna kumukiso kufamu speaker. Okulonda munansu wa Burundi, Joseph Ntakarutimana, kubirizidwa kalani wa parliament, Alex Obata. Akachio kede mbili yobuntu waka Uganda Human Rights Commission katandise okunoonyereza ku bantu ababiri polisi na maje bakubye amasasa gabatiddewo mu bitundu by'Matuga nga batebeerezebwa nti babadde bayekera ba ADF. Ab'ebitongole by'okwerinda bakubye abantu bana ababiri amasasa agabase ne banunula n'emmundu ekika kya SMG n'amasasa agasusse mu nkaaga. Mu lukungaana olaba n'amawulire batuuzizza kachio kede mbili yobuntu batuuzizza ku kitebe kyabwe mu Kampala. Kachio kede mbili yobuntu kagambi nti ba kunoonyereza bazuulire ddala oba abattiddwa babadde bayekera oba babaddewo ensonga endala. Ssente wakakiiko k'eddembe ly'obuntu Maria Mwangati agambye nti baagala gavumenti etegere nti waliwo byakutta bantu mu nkola ey'ekyeyonoonero. Nange nalabye bulabi tiwabaddewo abantu be bayita abayekera abakubiddwa amasasi ne bafa. Kwe buli afa yenna atukwatako, buli muntu yenna atusibwako obulabe obw'obuvune oba okutyoboolwa, ensonga eyo betukwatako. Eddembe ly'obuntu litambulira wamu n'emirembe n'obutebenkevu. Ensi erimu obutabanguko, teyeyagaza. Byenfunyeko ebitonotono bigamba nti wabaddewo okuwanyisiganya amasasi wakati waabo abakubiddwa amasasi ne gabatta ne poliisi. Wangaja mungeri ya mwagambia nti akakiiko tekakkaanya na bikolo ya butujju wabula nti n'omutujju alina eddembe okwewozaako nga asimbiddwa mu mbuga z'amateeka. Prezi ekisaanidde kiri nti bwewabaawo yenna yenna ateeberezebwa okuzza omusango akwatibwe atwalibwe mu kkooti, poliisi ereme kutwalira mateeka mu ngalo. Naye ku nsonga eno yo tugibuulirizaako tumanye oba poliisi yasusizza weyandikomye. Naye kansembeyo na kano, buno obubaka buli wammwe bannamawulire. Lwaki abakumaddembe bwe balumbibwa ne bakubwa ne batemwatemwa ne batibwa, lwaki ensonga eyo tebakwatako? Radio ya Ssaabasajja Kabaka Kyabbasa Fama ngeri munne bannamukago ekwasizza abameganya na munaana abawanduka mu programu entanda ya Buganda ebirabo ng'ebasiima okwetaba mu lumeggana lw'omwaka guno. Ebintu ebigabiddwa mubaddemu emifaliso, ebyuma by'amasannyalaze agasola, engoye, sukaali, sabbuuni, ebikopo, amasowaani, soda, manvuuli n'ebirala. Ssenkulu wa Kyabbasa Omukungu Michael Kawoya Mwebe agambye nti ekigendererwa ekyatandisawo programu entanda ya Buganda kivuddeyo bulungi. Kituwadde essanyu, kituwadde amaanyi, tekigendererwa kyaffe eky'okuzuukusa n'okuyigiriza abavubuka, abaana ba Buganda, abaana ba Kabaka ennono n'obuwangwa n'olulimi lwabwe kyakwatayo. Kubanga bwe ntunuulira abavubuka abeetabye mu ntanda y'omwaka 2022 mu mpaka zino, emyaka gy'egyo egisinga obungi emitoototo. Ekirala ekituwadde essanyu, abeetabyemu ate bangi ku bo balina akakwate ku busomesa. Kitegeeza abasomesa baalaba omulamwa mu nteekateeka eno. Naye si kye kyokka, tulina essuubi nti eyo gye muyimirira mu bibiina nga musomesa abaana, abaana abo temulema kubagabanyizaako ku bintu bye mumanyi ebikwata ku buwangwa n'ennono. Agambye nti waliwo ebipya bingi ebigenda okwongera mu pulogulaamu entanda ya Buganda, omuli entanda y'abateetuumiddwa entanda ya Buganda Toto, ennono yaakubeera ku mukutu gwa CBS FM Mandusi y'abavubuka ab'omulembe Omutebi. Entanda egenda kusobola kuvuganyizibwa ku mutendera gw'amasaza era nti yaakwongerwamu ebibuuzo ebikwata ku science ne tekinologiya okwongera ku nsonga z'obuwangwa n'ennono n'ebirala.
Okutandika n'omwaka 2023 entanda ya Buganda okuvuganya kutya kutandikira ku musingi gwa masaza. Mutolontoke abanaveyo masaza balyoke bayingire studios nga bwe gubadde. Ensonga eyokubiri mu mwaka 2023 tugenda kutandikawo entanda ya Buganda eyabato eyitiddwa entanda toto. Era ng'eyo ejja kuvuganyizibwa ku radio y'abavubuka ab'omulembe omutebi emmanduso. Akulira ebiweerezebwa ku mayengo ga Kyabasa Haji Abe Mukibi Nkaaga yeebazizza abavujjiridde entanda ya Buganda ey'omwaka guno. Entanda Katonda ansaasidde okuba nti mbaddewo okuva lw'etandika nga ngiraba okutuusiza ddala w'etuuse wano. Ekisooka nsaba okwebaza management olw'obuwagizi mu ntanda eno. Manyi musobola okukola ekintu bakamba mmwe oba tebakimatidde naye be baasiba okimatira ne bakituulamu. Era nze njagga nti ebitundu 85% management evuze nnyo ekintu kino kituusa wano n'okukakasa nti kituuka. Njagala okwebaza olukiiko olutwala olwa board bonna obuwagizi batuwadde ku ntanda. Njagala okwebaza mmwe abazze beetaba mu ntanda ebbanga lyonna. Ezeekula nga yeeyongera amaanyi. Ate guno omwaka tusuubira nti nno bingi bye tugenda okwongeramu omwaka ogujja. Mayanja Charles Rwanga, senkulu wa kampuni ya takeaway ekyapa ekyettaka ekigenda okuwangula omuzira mbazira w'omwaka guno eya Home Connect Properties yanza nnyo Kyabasa Radio Mutanda olw'okuba omukisa okuvujjirira entanda y'omwaka guno. Tuli basanyufu nnyo okuba nti tuli kitundu ku nteekateeka eno. Era twebaza buli ajenyigiddemu naddala CBS FM olw'okutuwa omukisa guno okuyimirira wamu mu kuwagira enteekateeka eno. Twagiwagira olw'ensonga nti twalabanga pulogulaamu eno entanda ya Buganda y'emu ku bintu ebitumbula obuwangwa. Abamegganya abaweereddwa ebirabo beeyanzizza nnyo Radio ya Kabaka olw'okusuubiza nga neetuukiriza. Nze kamuka kasajja kaali wano mmegganyi w'entanda ya Buganda. Sooka mbyonna neebaza Ssaabasajja Kabaka olw'enteekateeka ennungi eno gye yakola. Era tumwebaza erinnya ery'amasomo gye amazima lyamusaanira. Byonna byakoze birungi. Newankubadde nze nno navaamu konda gwa kuta naye suubidde nnyo kubanga osanga obaolyawo bwe gwali omukisa gwange naye tegiggwangayo. RDC we Butambala Lumama Suleiman Bucha ayise mu bwangu olukiiko lw'ebyokwerinda okutema empenda ez'okuziyiza obumenyi bw'amateeka obulinnya enkandaggo mu biseera by'ennaku enkulu. Patrick Serugo, Kabituwe. Olukiiko lw'ebyokwerinda RDC Lumama Suleiman Bucha lwayise, tugenda kwetabwamu bassentebe b'eggombola zonna ezikola Butambala, bagisa abavunaanyizibwa ku butebenkevu mu ggombola n'abakulira poliisi zonna mu kitundu. Bonna abayitiddwa mu lukiiko olunaku lw'enkya kitebeezwa okuba nga bagenda kukuba ttooki mu nsonga z'ebyokwerinda nga bwe zitambudde omwaka guno mu kitundu eky'Butambala, ate n'okufuna obukodyo bwe bagenda okwongeramu okutangira ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka mu nnaku z'ebikujjuko. Mu kwogerako ne CBS, RDC we Butambala Lubama Suleiman Bucha asabye bannabutambala nti wadde ab'ebyokwerinda bataddemu amaanyi, tinaye n'abatuuze balina okufaayo okukuuma ebintu byabwe. Nibaze ebyalo ebyokozeemu obukiiko obukuuma ekiro. Basanyuke baleme kubeera nga gabeerabiza ebintu byabwe, basanyuke ate nga bakuuma n'ebintu byabwe. Twebaza ebitundu ebya genda resolution ze twakola kubanga twakubiriza buli kyalo kinonda akakiiko akagenda okuyambako okubeera nga kakuuma obutebenkevu akagenda okutambulamu ne. Webale omusasi waffe Patrick Serugo, mwagana Ssembayo, kalisoliso wa gavumenti atongozza wakakiiko ak'enjawulo kayambiko okulwanyisa obukenuzi n'obulabbayi n'okulondola abakwatiddwa ku misango gy'obukenuzi batwalibwe mu mbuga z'amateeka bawoze. Akakiiko kano katuumiddwa Inspector of Government Follow-up Unit nga kaliko bammemba 6 era kakulirwa Victor Achidi. Abalala bammemba akakiiko ako ye Arizona Simon kalondozi waako, Zawedde Jemima, Juliana Nantale Batte, Gumisiriza Winfred ne Nakazi Diana Mirembe. Kalisoliso wa gavumenti Betty Olive Kamya bw'abadde atongoza akakiiko agambye nti emisango mingi gibadde tegiwulirwa olw'obutabaawo bagirondoola butereevu ekivuddeko obukenuzi okusigala nga bwegiriisa. Agambye nti omwaka guno 2022 ekitongole kisobodde okununula obuwumbi 30 ne zikomezebwawo mu gavumenti kyokka nti emisango emirala egibalirwamu obuwumbi 15 gye gigenda okutandikibwako omwaka ogujja. Agambye nti abakungu ba gavumenti abasoba 50 be bakwatiddwa emisango egy'obukenuzi ng'emisango 86 gye gitwaliddwa mu mbuga z'amateeka, songa 34 gye giwanguddwa
jiwangu dua ne wangu badaba musente tebanda ziza yomu government banafe gie maulide ya gisawa zino tukwagala nyo CBS FM radio bujaja program Savannah 256 echangina maso nga bugolo temvao.